mwabare kwe kuumira akumu kutogwa yugana na lifestyle amanyanze asoga murishidi hatugenda kubera nga tutunulire mbozi ezikoza maulire mugwanga ya Uganda katika akati ngena kuzo mwezi mukaga mwezi gwa November mwaka 2022 mugumu omwami Emmanuel Wilson Abura onono yagenda maso nokubera nga atirimbura omwana manyikidwa nga namaweje patience miaka 9 bambi yali aina amombera bwetyo ono yakomezeddwa okuva kwa alimanda jabadde yakakulungula emyezi musanvu era ne bamusalira omusango gwa kusibwa emyaka 50 awo kukoti ya Buganda Road wansi omulamuzi Margaret Mutoni onageze maso nokubanga agamba nti ono musango gumusemu V era obukakafubulaga nti nga mukaaga November 22 mugumu yenyigira mukuto omwana ono era bwe batyo obujulizi bwayongera okuvaayo ngenaku z'omwezi 17 November omwaka gwenyini obutakkaanya ekyaviirako ono gena maso n'okubanga tta omwana ono akigambibwa okuba nti nno bwaliwo wakatiwe kosa ne bazadde b'omwana tata w'omwana ono nga ne musirikale ye Kopolo Joel Munda era nga mutuuze mu bitundu byeyo enaalya nti baneeno baali bafunamu obutakkaanya newankubadde nti baali babeera bonna era mu mbeera bwetyo nga ye ankowa ono omwana agamba nti ono Wilson Abura yagenda maso n'okubeera nga ajjako amazzi agamba ajjako amazzi ate ne batuuka okugaagala nga tegaliiwo so wano omwana yasobola okubeera nga ajjayo essimu n'akwata obutambi ng'omusirikale ono abatiisatiisa abagamba nja bakola ekikyamu munandaba akanvaamu n'ebirala ebifaananako ng'ebyo kale bwe butyo bwe bwakya mwaka 2022 mugumu mama w'omwana ono Lydia Takali yasobola okubanga afuluma muko zaali awo 10:15 ez'olweggulo n'abulamu okumala eddakiika nga 30 agenda okudda yasanga omwana we bamutugusiza omusipi ogwa uniform eya poliisi kibi nnyo kibi ddala kale ku myaka 5 gye bamusalidde bajeko emyezi musanvu gyabadde yakamala kwa alimanda kitegeeza kati yagenda sibibwa emyaka 9 n'emyezi egigwamu nga tugenzeko era w'omulala musajja mukulu atemera mu gy'obukulu 7-8 ono nga ye Godfrey Sozi webamusibira yalina emyaka 7-5 era nga yali mutuuzaawo ebulenga B kati ono yatwalibwa kwa alimanda mu November 2022 mugumu so ono basobola okumwekebeja ne bakizuula nti alina akawuka akaleeta mukenenya yasobya ku mwana wa myaka 7 oluvannyuma lw'okubeera ebubi mu ddwaliro gy'abadde eryeye Luzira mu kkomera basobodde okizuula nti ono obulamu bwe bweyongere ddala okkendeera era oluvannyuma lw'okukkiriza emisango ne maama w'omwana ono gwe yasobyako okumuggyako emisango n'agamaze musonyiye era omulamuzi wa neno Margaret Mutoni asobodde okubeera nga amugamba kale genda ebweru osobole okubeera ng'ofiira mu makaago munnange omwami ono agambye nti tajja kuddamu kukola kintu kyonna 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 ku bujje okuleka ng'afunye omukyalo w'emyaka gye gw'ajja osobole okubeera nga yeetaba naye mu bikolwa eby'omukwano bw'atyo asonyiddwa oluvannyuma lw'emyaka 3 gy'abadde yakamala mu kkomera katugendeko saidi za wali omukyala Coldin na Muhirwe myaka 29 egy'obukulu nga mutuuzi saidi ze ye miti ya nono mwamulabye mu katambi abasobodde okukalaba onyabadde ayokyebwa ekidomola waliwo abaami abadde bamusibye amagulu nga bamusibye akandooya era nga bagenda maaso n'okubeera nga bamutonyeza ekidomola kati ono asobodde okubeera nga akwasa omwami we kosa n'abalala 7 chairman defense n'abalala babakibaddemu kati yadduseddwa mu ddwaliro lyawo e Namayumba Health Center 4 bano
bageze maso no kubera ngo babagura ke misango eja aggravated torture. Omukyala agamba nti nno ensonga gye balumiriza nti yabba embizzi si ntuufu, agamba nti ye yaleka amaka g'omwami oluvannyuma lw'okulemererwa. Yavaayo ng'alimye emmwanyi, ebijanjalo n'ebirala kukusalawo atandika obulamu obulala. Era agamba nti yasobola okuba ng'atandikawo akabaala mu bitundu byeyo ekikandwa. Mu mbeera bw'etyo nti omwami yamugamba bw'onaaba ng'oyagala emmere osobola okujja nga wano ewaka n'okima. Era bw'atyo yasalawo naye atambuza obulamu bwe kwe kufuna omwami omulala. Mu mbeera bw'etyo agamba nti kino eno okubeerawo kyaddiridde okumukubira essimu ne bamugamba nga walina okujja atunde emmere eri mu lusuku. Mu kujja kumbe mutabani w'ono omwami amanyikiddwa nga James Lukiiko yabadde ategereganye ne banne era olwamulabyeko basobodde okubeera nga bamukwata nga bagamba nti yabadde azze kubba. Kale kibi nnyo, kibi ddala. Nze Ssegawa Mureshidi.